ekigambo ekiri ku mutima gwange the word on my heart. njagala kwogera ku lugendo lwa abaana ba Isirayiri nga bava Misiri nga bagenda mu nsi ensuubize. I want to talk about the journey of the Israelites sojourning from Egypt to Israel. I think olugero olwo ffenna tulumanyi. I think we all know the story. Tumanyi engeri abaana ba Isirayiri gye bagenda e Misiri. We know how the children of Israel went to Israel, Naddala bw'oba ng'oli musomi wa Bible. especially if you are a Bible reader. Tumanyi biki bye baayitamu nga bali e Misiri. We know what they went through while in Egypt. Bw'amazima obulamu bwe baayitamu nga bali mu nsi ey'e Misiri tebwali bwangu. Indeed, the life that they were in Egypt wasn't easy. Obulamu abaana ba Isirayiri bwe baayitamu nga bali Misiri tebwali bwangu. The life they had in Egypt wasn't easy. Bwali bulamu bwa maziga, It was life full of crying, bulamu bwa kunyigirizibwa, life that was pressing, bulamu bwa kukola nnyo naye nga bafuna kitono, working so hard yet earning little, bulamu bwa kukola nnyo naye nga balya bubi. working so hard yet eating poorly. Naye Bayibuli egamba But the Bible says, omulabe ndowooza we yakoma obbanyigiriza. the more the enemy pressed them, Bayibuli egamba nti ne bakaabirira Mukama. the Bible says they cried unto the Lord. Mu kunyigirizibwa kwabwe, In them being pressed, mu kunakuwala kwabwe, in their sorrow, mu bulumi bwe baali bayitamu, in the agony that they were going through, Bayibuli egamba nti ne bakaabirira Mukama. the Bible says they cried unto God. Ne bakaabirira Mukama. They cried unto God. Nga balinga abakooye, si nga balinga naye nga bakooye embeera embi. They were indeed weary of the bad situation. Bakooye embeera eyo ey'okunyigirizibwa. They were weary of being pressed. Bwe bakaabirira Katonda, When they cried unto God, Bayibuli egamba mbu Katonda n'awulira. the Bible says that God heard. Katonda n'awulira emiranga. God heard their cry. Katonda n'awulira okukaaba kw'abaana ba Isirayiri. God heard the cries of the children of Israel. Teyakoma bukomi ku kuwulira. He did not end at just hearing. Bayibuli egamba The Bible nti says, n'alaba. and he saw, Yawulira ate n'alaba he heard and saw obulumi bwe baali bayitamu. the pain they were going through. Kwe kugolokosa Musa. That is why he arose Moses. Eyo yonna mpitiddeyo naye manyi story yonna mugimanyi. I am just passing there, but I'm so sure you know the entire story. Ensonga lwaki agolokosa Musa The reason as to why he arose Moses kwe kulokola abantu bano abajje wansi w'obusibe. is to save these people out of bondage, Abatwale mu nsi ensuubize gye yali yabasuubiza. to take them unto the promised land that he had promised them, Ekifo ekirungi a good place ekikulukuta amata that flows with milk n'omubisi gw'enjuki. and honey. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Musa atuukiriza mission. Moses fulfills the mission. Olutalo terwali lwangu The battle wasn't easy. okununula Isirayiri okugijja Misiri. To save Israel out of Egypt, Bingi ebyali awo. a lot was there. Bingi ebyali awo saagala biyitamu kubanga nnyina gye ndaga. I don't want to go through that because I'm heading Naye somewhere. olunaku lwatuuka But a day approached olw'obulokozi bwabwe. for their salvation. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Olunaku lwali lumu There was one day obulokozi bwabwe ne butuuka. and their salvation came. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise God, brethren. Haleluya. Amen. Njagala kugamba nti naawe olunaku lujja kuba lumu obulokozi bwo bujja kutuuka. I want to tell you that one day your salvation will also come. Omanyi waliwo lw'okaaba. You know there is when you cry. N'okaaba. And you cry and cry without ceasing. Katonda n'aba ng'asirise. As if God is quiet on Naye that. munange waliwo olunaku lw'awulira. But my dear, there is a day he hears. Ate olunaku olwo lw'awulira ebintu bitandika okukyuka. And the day he hears, things begin to change. Tasobola kuwulira ebintu ne bitakyuka. He can't hear and things remain the same. Yesu yeebazibwe. Praise Olunaku ne Jesus. lutuuka, And the day reached, ndulaba and I see the nga day beeteeseteese when they were prepared. with all excitement N'essanyu lyonna. nga bagamba nti banange tubadde tukooye wano katufulume.
And they were saying, we were weary of this place, let's get out of here. nga balina essanyu, With joy, nga balina obujulizi. with testimony. Ankoledde ebirungi n'ayimba. He has done for me great things, I'll sing. Ansumuludde okuva mu nsi y'obusibe. He has untied me from bondage. Abooluganda ne batandika olugendo. And they started on the journey. Ne batandika olugendo nga balina amaanyi. And they started on the journey with a lot of strength. Ne batandika olugendo nga balina obujulizi. They started the journey with testimony. Ne batandika olugendo mu buwanguzi obw'amaanyi kubanga balaba Katonda ng'abawangulira omulabe waabwe. They started the journey with victory because they saw God winning their enemy. Hallelujah. Amen. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise God, brethren. Entandikwa yali nnungi. The beginning was good. Entandikwa yali erimu ebyamagero bingi. The beginning had so many miracles. Entandikwa yalimu essanyu lingi. The beginning had great joy. Naye nasomyeko ekyawandiikibwa But I read a certain scripture Mubuulizi 7:8. in Ecclesiastes 7:8 Enkomerero y'ensonga yonna ebeera nnungi okusinga entandikwa. that the end of a matter is far much better than the beginning. So kaali kaakatandika. So it was just beginning. Kati endowooza bw'ebeera ennafu, So when your mind is weak, oyinza okulowooza you may think nti ebintu bwe bityo bye bigenda okubeera. that is how things will continue moving on. Oyinza okulowooza nti Katonda kaatandise, You may think just as God has started, togenda kuddamu kukaaba, you will cry no more, togenda kuddamu kunakuwala. you will sorrow no more, Naye kaali kaakatandika butandisi. but it was just beginning. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise Jesus, Baali brethren. baakatambulako, They had just sojourned a little, batambula bava eno mu Misiri, sojourning from Egypt, bayingira mu nsi yaabwe ensuubize, entering their promised mu land bulamu obulungi. in a good life, Bwe nandiyise obulamu obutaggwaawo, what I would call eternal life, mu bulamu obutaliimu nnaku, a life with no sorrow, mu bulamu obutaliimu maziga, a life with no tears, mu bulamu omuli amata n'omubisi gw'enjuki nga bikulukuta bukulukusi. a life flowing with milk and honey. Yesu yeebazibwe. Praise Baali Jesus. baakatambulako obutambuzi, They had just but sojourned, ne batandika okusinkana challenges, and they started to meet ebisoomooza, ne batandika okusinkana embeera, and they started to meet situations, ne batandika okusinkana ebintu ebiba challenginga mu lugendo. and they started to find things that challenged their journey. Ekyasookera ddala kye basooka okusinkana, The very first one they met, nnyanja myufu. it was the Red Sea. Batambula abamanyi bintu bya kuseeyeeya, They were moving thinking it was sailing through. bintu bya kuwa bujulizi bana Katonda waffe akola. It is things of just testifying our God's works. Nga tebamanyi nti mu Katonda mulimu byonna. And they didn't know that in God there is fullness of things. Mu Katonda mulimu byonna. In God there is fullness of things. Ekkubo ery'obulamu obutaggwaawo oba ekkubo erituyingiza mu nsi ensuubize lirimu, it is a package. The journey of eternal life too is a package. Mulimu, Too. yes, mulimu, it is a package. Ebintu ebikaabya, ebintu ebisanyusa, byonna biri packaged omwo. Did it too full of sorrow, full of happiness, full of everything Kati inside there. bw'ojja ng'ova eno ng'osuubira nti ogenda kusanyuka busanyusi, So if you come from there and you think you're just going to laugh about, olugendo luyinza okukuzitowerera. the journey may become heavy for you. Naye olugendo lw'obulamu obutaggwaawo abooluganda But the journey of eternal life, brethren, lulimu byonna, has everything. lulimu essanyu. It has joy, Waliwo olw'otuuka n'osanyuka n'ogamba banange eno gye najja n'abeeranga eno. and then you reach a moment and you're just rejoicing and say, I will always be this side. Ng'ebintu byonna bitambula bulungi. Everything moving on so smoothly and Simanyi oba well. wali obaddeko mu bulamu obwo. I don't know whether you've ever been in such a life. Nze nali mbubaddemuko. I've ever been in such. Katonda asobola okukuganya n'otestinga ku bulamu obulimu essanyu. The Lord can permit you to test a life full of joy. Eno mu kirokole, In salvation, eno osobola okusanyukirayo eno. you can rejoice this side. Eno abooluganda waliyo essanyu. This side there is happiness. Naye kanjogereyo kino nga kiruma naye ate nga kye kituufu. Let me say this, though it hurts, but it's the truth. Eno nayo waliyo amaziga abooluganda. There are also tears this side as well. Eno ennaku esobola okukeka
ekujjula ng'oli eno mu Katonda. Sorrow can really panel beat you while you're in God. Eno byonna gyebiri. This side, everything is Kati there. bw'obanga otambula olugendo lw'obulamu obutagwawo, So when you're walking the journey of eternal life, suubira byonna, expect everything. suubira amaziga, Expect tears, suubira essanyu, expect joy, suubira okuggwamu amaanyi, expect to be suubira discouraged, okuddamu amaanyi, expect to be encouraged, suubira okugwa, expect to fall, suubira okugolokoka. expect to rise. Byonna mwebiri muno mu lugendo. Everything is there in the Suubira journey. okwagalibwa, Expect to be loved, suubira okukyayibwa. expect to be Eno byonna hated. gyebiri. Everything is there this side. Suubira obugagga. Expect wealth. Ate n'obwavu nabwo busobola okubeerayo eno. Likewise, poverty can be there. Bw'omala okutegeera ekyama kino, Once you get this mystery, ekyo kye kikuwa amaanyi ag'okuyimirira n'osigala ng'otambula nga tovudde mu lugendo lw'obulamu obutagwawo. it's what gives you strength to continue to sojourn without giving up on eternal life. Bw'ebijja ebirungi ng'osanyuka, bw'ebijja When the goodness comes, ng'osanyuka, you rejoice ng'otendereza, and praise ng'owa obujulizi. and Naye testify. ate ebibi nabyo bw'ebijja, But also when the other comes, nabyo bikwetaagamu okuyimirira. it requires you to stand. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Isirayiri esanze ennyanja emyufu, Israel meeting the Red ne Sea, babeera challenged. and they are so challenged, Bannange ne babeera challenged. and they are very challenged. Tebaakirootako. They never dreamt of such. Bo baali balowooza bintu bya kuseeyeeya buseeyeeya. They thought things were just for sailing through. Ekinnuma What hurts me, bwe bamala okusisinkana ennyanja emyufu, after meeting with the Red Sea, ne badivopinga kye bayita bitterness, and they developed obukaawu, ne badivopinga oluyombo mu mutima. and they got grumbling in their heart. Yesu yeebazibwe, ngenda bbawo ebyawandiikibwa. Praise God, I'm yet to give you scriptures. Ne badivopinga olutalo mu mutima, And they got a battle in their heart, ne batandika okubuuza Musa, and they started to ask Moses, lwaki watuleeta kufiira eno? why did you bring us to die this side? Eri gye twava tewaali ntaana ezitumala? Weren't there enough graves for us, the place that we left? Tetwakugamba Didn't we tell you nti totujja wano? that don't take us from here? Tetwakikugamba? Didn't we tell you? Okimanyi nti eri gye twali Do you know that where we were at, twali tulya bulungi, we used to feed so well? emigaati gyali mingi, There was a lot of bread. ennyama yali nyingi, There was plenty of naye meat. kati laba wano wootulese tewali kiriwo. But look at where you've brought us. There is literally nothing. Otulese wano okulumwa enjala. You've brought us to hunger here. Ebigambo ebyo bw'oba obisoma, When you read those words abooluganda bireeta ennaku. bring sorrow. Engeri gy'osobola okukomparingamu Misiri n'obulamu obutaggwaawo, How you can compare Egypt to eternal life. kubanga enjala ekulumyemu, Because you felt a little hungry. kubanga olina challenge gy'osanze mu kkubo. Because you felt some challenge on the way. Sitaani takulimbanga n'olunaku n'olumu May the devil not lie unto you not a single day. okutandika okukomparinga obulamu bw'ensi eno bwe tulimu n'obulamu bw'eyo gye tugenda. To start comparing this earthly life to that life where we are heading Buno to. obulamu This life obwa wano of here, weiti yaabwo ntono. the weight is so light. Eyo gye tugenda weight nene. Where we are heading to, the weight is heavy. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, Bino brethren. bye tuyaayanira ebitukaabya, What we yearn for that makes us Bayibuli cry. ebyogereko biri temporal, The Bible talks of them as temporal. biggwaawo. They cease. Leero weebiri enkya tebiriiwo. Today they are here and tomorrow they are no Naye more. eri gye tugenda abooluganda, But where we are heading to, brethren, buli kimu kyonna kiri mu butaggwaawo. everything is there in eternity. Obulamu eri gye tugenda buli mu butaggwaawo. The life there is in eternity. Ekiwummulo kiri mu butaggwaawo. Rest is in eternity. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Mukama yeebazibwa emikwano. Praise the Lord, friends. Simanyi kiki ky'oyitamu gwali mu saavisi y'olwaleero. I don't know what you're going through, you is present Manyi here. sitaani atera nnyo okutuleetera ebirowoozo by'okukomparinga Misiri n'ensi ensuubize. I know the devil usually brings those thoughts of comparison between this world and the life we are heading to. Kale bwe nali e Misiri,
that life when I was in Egypt. nakolanga bizinesi nga zitambula mangu. I used to do business and it was so easy. Kale bwe nali Misiri When I was in Egypt, nalina ku kasente. I used to have some money. Kale bwe nali eyo When I was there, nalina ne boyfriend. I even had a Naye boyfriend. bwe natuuka mu bintu bino ebyekirokole. But when I came into the things of salvation, Sirina yadde sente nayavuwala. I am so broke. Nayavuwala sikyalina yadde n'ekikumi. I am so broke, I hardly have a penny. Naye ne weerabira. And then you forget. Ensi erina engeri gy'ekolamu emirimu gyayo. There is a way the world does its work. Ensi etambuliza emirimu gyayo mu bulimba, etambuliza emirimu gyayo mu bukumpanya, mu bubbi. It makes its work in lies, in devising other means that are Eri gye not. tugenda, But where we are heading to, ababbi tebagenda kutuukayo. thieves won't reach there. Abakumpanya tebagenda kutuukayo eyo. Those who connive won't reach there. Abalimba tebagenda kutuukayo. Liars won't reach. Kati bw'oba olina essuubi ery'obulamu obutaggwaawo, So when you have hope for eternal life, emirimu gy'ogikolera mu mazima, you do your work in truth, n'ogikolera mu bwesigwa, also in integrity. oyinza obutaddamu kufuna agasente gangi ge wafunanga ng'oli Misiri. You may not get as much money as you used to get Naye while in Egypt. ng'ekyenjawulo ekiriwo nti gw'ogenda mu bulamu obutaggwaawo, bano abalala nabo balina gye balaga. But the difference is you are going to eternal life and the rest also have where they are heading to. Waliwo antegeera abooluganda. Is someone Eyo understanding gye me? tugenda ababbi tebagenda kulinnyayo. Where we are heading to, thieves won't reach. Kati gw'ayabadde ayagala okukola emirimu mu ngeri y'Ekimisiri, So if you had wanted to do your work the Egyptian way, by the way na kino kankyogereko. let me also say this. Abaana ba Isirayiri baatawaana nnyo n'Olumisiri mu bo. The Israelites suffered a lot with the Egyptian lifestyle in them. N'olwaleero tutawaana n'Olumisiri mu ffe. Even today, we suffer the Egyptian lifestyle in us. Abalokole abagenda mu bulamu obutaggwaawo Saved people heading to eternal life baagala kukola ebintu mu ngeri emu, bali abagenda mu kuzikirira engeri gye babikola mu kyewuunyisa. want to do things the way those ones heading to destruction do. Twagala kukola bizinensi ng'Abamisiri bwe bazikola. We want to do business the way the Egyptians do. Twagala kufumbirwa ng'eri bwe bafumbirwa. We want to get married like they do. Ennyimba ze tukuba ku mikolo gyaffe ennyimba ze tukuba ku mikolo gyaffe The songs we play on our functions, zifaanana n'ennyimba z'abali abagenda mu bulamu obw'okuzikirira. they are like those songs of those ones heading to destruction. Ennyambala y'ekkanisa oba y'abantu abali mu lugendo lw'obulamu obutaggwaawo The dress code for those in church or those heading to eternal life efaanana n'abeeri abagenda mu bulamu obw'okuzikirira. is similar to those heading to a life of destruction. Yesu yeebazibwe. Praise Bali Jesus. baatawaana nnyo n'Olumisiri, naffe olwaleero tukyatawaana. They suffered a lot with the Egyptian lifestyle, so we also suffer. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise Jesus, brethren. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Munzizeemu ku maanyi. Encourage me. Kansuubire siri bawoganira naye waliwo omuntu omu gwe nnyambako. I hope I am not just shouting but helping someone. Eri gye tugenda Where we are heading to, olunaku bwe lulukyalumu Katonda n'akuyamba n'akuggyako akatambaala ku maaso, when it dawns and the Lord takes off the cloth from your eyes, togenda kuddamu kwegomba bintu biri mu nsi eno. you will no longer desire these earthly things. Ojja birabanga bulabi. You will simply look at them. Omulabirizi atera nnyo biyita ebikozesebwa. The bishop usually calls them things for use. Olunaku lw'olubikulirwa obulamu obutaggwaawo abooluganda, The day eternal life will be unveiled unto you. togenda kuddamu kwegomba bintu bya kuno. You will no longer desire the things of this earth. Ogenda bitunuliranga You will simply look at them, naye nga tebikumalamu, but then you're not taken by nga them. tebikulya. And you're not taken by them. Yesu yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. Obuzibu bwe tulinamu obulala The challenge we have, and nti oluusi gye tulaga tetumanyi nayo. at sometimes we don't even know where we are heading to. Tugenda mu ggulu mu bulamu obutaggwaawo naye tetubibikulirwanga. We are going to heaven in eternal life, but that is not yet unveiled unto us. Naye olunaku lw'olubikulirwa obulamu obutaggwaawo, But the day eternal life will be unveiled unto you. ebintu ebimu Certain things tebigenda na kukaabya.
won't make you cry. Comparison. Ne batandika Okugeraageranya. okugeraageranya. And they started to compare. Wandiika Exodus chapter 14 verse 10. Right? Exodus Okuva 14:10. okuva 14 olunyiriro lw'ekkumi. Wandiika Exodus 15:24. Okuva 15:24. Exodus 16:3. Okuva 16:3. Yesu yebazibwe. Praise God. Like ngenda nabadde nyina ekibuuzo kye neebuuza olwaleero. I was questioning myself today. Singa Bill Gates omugagga w'ensi eno If Bill Gates, one of the wealthiest men, najja n'akukyalira visited you ne bamugamba nti funa ekintu kyonna ky'oyagala afune ekintu kyonna ky'ayagala mu nyumba yo, oba kiki ky'asobola okujja mu nyumba yo, and he's told to pick anything out of your house. singa bayita Bill Gates, If they call Bill Gates, kubanga nze wo simanyiyo naye gw'omanyiyo bulungi, because I don't know your place, but you know it so well. abamu saagala byogerako ebyo, naye nti abantu awamu nga Bill Gates yazze kati kale kanyongere ku nyumba yange kubanga gye nsinga okutegeera nga Bill Gates yazze mu nyumba yange ayinza n'obutatwalamu yadde kajiiko. If Bill Gates came to my house, he may not even take a spoon. Kubanga ajja kulaba nga ajjuzza kasasiro. He will see like he's carrying filth. Ajja kulaba ekitanda alabe kasasiro. He look at the bed and see it as that. Alabe kafuriji kange alabe kasasiro. Look at my fridge and only see rubbish. Alabe obutebe bwange alabe ebisaaniiko. Look at my chairs and see rubbish. Bill Gates ayinza obutapiikinga kintu kyonna mu nyumba yange. Bill Gates may not pick anything out of my house. Yesu yeebazibwe. Praise Jesus. Kubanga ate eri ewuwe ayina bingi, ayina feeza, ayina zaabu, nze sirinaamu yadde n'akantu konna akeefaananiriza bwe katyo. Because he has silver, he has gold at his place. There is nothing that I have that literally looks like what he has. Yinza okuba nga njogerera mu bagagga nga Bill Gates yazze ewuwe ayinza okubaako kyafuna mu nyumba yo. Maybe I'm talking to some wealthy people. When Bill Gates comes, he can pick something from your house. Abooluganda eri waffe tuli bagagga nnyo. Brethren, in our home we are very much wealthy. Eri mu ggulu, eri mu bulamu obutagwawo. In heaven, in eternal life, Nga wabutuuseemu when you reach there, ne baddamu ne bakuleeta wano ku nsi oyinza obuteegombako yadde n'akantu naako. when you reach there and then you meant to return, you may not desire any single thing here. Mukyala Mujambere, ensi eno olaba etukaabya. Mrs. Mjambere, this world makes us cry. Naye njaga kugamba bino byonna ebitukaabya ebyo bisaaniiko temuli. But I want to tell you that all the things that make us cry is rubbish. Tewali nga watuuseeko mu bulamu obutagwawo n'otestinga ku bulamu obutagwawo. If you test eternal life, Aga Katonda mu ggulu ne bakukomyawo wano oyinza obutayagalawo yadde kaviiri ka wano. truth be told, when you return, you may not even desire a single Ojja hairpiece. kutunulira amayumba ga wano byonna obirabe nga bisaaniiko. You look at all the houses here and see it as rubbish. Kubanga kati manyi ekikukaabya, sirina nyumba n'azimba ddi. Yaba nange omuntu aliva mu bupangisa, yaba nange omuntu alibeerako n'ennyumba, okaabirira bisaaniiko eri gye tugenda. Ebiri eri birungi tebimanyi bya wano. Because what is making you cry is because you're still a tenant and you don't have a house and you so much want desire to have one. But where we are heading to is so great and desirable. Abalala kibakaabya bufumbo, yaba nange nze ndifumbirwako, ye nange ndimirirako wano katuuti n'enkuba ebirayiro. What makes others cry is marriage. And you think through, will I ever stand on a pulpit and testify that I am married? Eri obufumbo gye tugenda okubeeramu. The marriage we shall be in, Toswa na bugerageranya n'obufumbo bwa wano. you can't compare it to the marriage here. Oli omwami waffe agenda kubeera nga ye Yesu. Our husband there is Jesus. Togenda nakulirayo nti ate Yesu yankubye oluyi, ate Yesu yansambye, ate Yesu yangobye n'awasa omukyala mulala, ate Yesu nafeedinze Yesu tandabawo. Eri tebiriyo. You won't hear Jesus slapping you, kicking you, divorced you and got another. There is nothing literally like that Njagala there. kugamba nti byonna ebikukaabya wano eri tebutaliimu.
butaliimu butaliimu. I want to tell you that whatever makes you cry here is vanity where we are heading Kiki to. ekikukaabya? What is making you cry? Ekyakaabya abaana ba Isirayiri kwali kulya mmere. What made the children of Israel to cry was food. Mmere, mazzi. Water. Ebyo bye bibakaabya. Is what was making them Eri gye cry. tulaga Yesu lwe luzi kwe tugenda okunywa. Where we are Terukalira. heading to, Jesus is the source of living water. Kyekyokulya kyaffe. Is our drinking thing. Oba muntegeera. I don't know whether you understand me. Ebitukaabya. What makes you cry? Weebaze Katonda gwe nti weebiri obiyitamu okyajja mu kanisa naye abalala byabawalula ne bibazaayo mu nsi. Thank God that they make you cry, but you still are able to come to church. To others, it made them cry and took them back to Egypt. Ebisaaniiko byabazaayo dda mu nsi. Rubbish took them back to the world. Obufumbo bwabazaayo dda mu nsi yajja mu kulokoka mwaka gumu mu myaka ebiri tebamukwana. Marriage took them back because they came to church 1-2 years and they are not betrothed. Abasajja b'omu kanisa ababalokole tebalina waaka. The men in church, they don't have work. Hallelujah. Okay. Mulina ebintu byammwe bye mwagala eby'ekimisiri. There is an Egyptian way that you wear. Mwagala balina obulevu oba babuyita batya buno bwe basalira wano bwe bati. You have mustache. Yes. Bw'ojja mu kanisa omulenzi n'akukwana nga talina obwo obulevu bwe buti oyo talina waaka. When a man betroths you without a mustache, then such you don't take. N'osanga abooluganda n'obabuuza nti lwaki oyagala omumisiri nanga nti abasajja b'omu kanisa tebaliimu waaka. And you find a brethren and inquire from them, why are you going along with an Egyptian man? And you say, because those ones in church don't have work. Naye munange beebo b'obeera nabo n'osobola okutesitinga obulamu obutaggwaawo. But it is unto those that you can have and then test eternal life. Mu kanisa batugaana okubeera ne ba-boyfriend naye bwe twali eri twalina ba-boyfriend baffe. We are denied to have boyfriends in church, but while we were there, we used to have a boyfriend. Si ffe abakugaana okubeera ne boyfriend. It's not us who stop you from having a Eyo boyfriend. gy'olaga we wakugaana. Where you're heading to is what stops you. Bw'oba ng'olina essuubi ery'okugenda eyo nange gye njagala okugenda. If you have hope of getting to where I also desire to Bwe go, tosomangako ekyawandiikibwa nti abenzi n'abakaba tebalisikira bwakabaka bwa Katonda. haven't you read that adulterers and fornicators will not inherit the kingdom of God? Kati kubanga mbawulira eyo mu kanisa batulemesa okubeera ne ba-boyfriend. Eyo mu kanisa batusibako abasajja batalina waaka. Si ffe abakusibako basajja. So singles, stop being there and say, they stop me from having a boyfriend, and then you go on lamenting about it. No, it's not us who stop you, but it's where you're heading to that stops you. Ensi eno erimu abasajja bangi osobola n'okubeera n'abasajja 100 n'okusuka ku 100. This world is so full of men that you can have more than 100 men. Naye Bayibuli emaliriza ng'ebuuza nti kiri kugasa ki okulya ensi yonna? But the Bible ends up telling you, what will it profit a man to gain the whole world? Kiri kugasa ki ggwe okubeera ne boyfriend? What will it profit you to have a boyfriend Atamanyi Mukama, who doesn't know God, atatya Katonda, who doesn't fear God, akukozesa buli lunaku n'abeera ng'akuteeka mu mikolo egy'abafumbo? who uses you and makes you do marital functions? Kiri kugasa ki okwenjoyinga obulamu bw'ensi eno? What will it profit you to gain this world Naye n'omaliriza nga tosikidde bulamu butaggwaawo. and end up not inheriting eternal life? Hallelujah. Amen. Abamisiri baatawaana nnyo, Abayisirayiri baatawaana nnyo n'Olumisiri. The Egyptians suffered a lot with the Egyptian lifestyle. Challenge eyasooka ne baagala okuddayo. The first challenge they met, they so much desire to go backwards. Otuleeta otya wano? How can you bring us there? Lwaki otujja eri gye twali twamanyira obulamu buli okke, buli kimu kyonna kitambula bulungi? Why did you bring us here? While we were there, life was so okay and everything moving on so smoothly. Mbiwulira abantu abagamba nti mu kanisa eri mu nsi mu Misiri waliyo life. Which kind of life? I hear people say that while in the world there is enjoyable life. Which kind of life is that? Yesu yeebazibwe. Praise Jesus. Life ey'okugenda mu ndongo n'ovaayo ng'olina siriimu yeeyo life gye mwogerako. But is it good when you go for night clubbing and then you come back with HIV AIDS? Is that the good life you're talking about? Neegomba nnyo okubeera nga sirina bingi naye nga nnyina Mukama waffe. I so much desire not to have a lot but have my Lord.
ne bwe sandifumbiddwa even though I would not get married, nze nandisigadde nga nyimiridde ne mukama waffe I would have remained with my kubanga Lord. oyo yekka gwe manyi yasobola okuntuusa mu bulamu obutagwabo Because it is only Him that I know will enable me reach eternal life. ne bwe sandifunye byonna mu nsi eno Even though I would not get everything in this world. oyinza okwogera noga nti naye mukyala Sserumaga weepanka gwomanyi okubeerawo nga tolina musajja gwomanyi okubeerawo nga mbimanyi. You may say that, Mrs. Sserumaga, you're so boastful. Do you know what it means not to have a husband? I literally can tell you I know. Mbaddeko mu bulamu obulungi ennyo I have been in so much a good life. mbubaddemuko I have been there. mbaddemuko mu bulamu obubi ennyo And I've also been in such a worse kind of life. olunaku lumu naali nteera nnyo okubawa obujulizi olunaku lumu nakeera nenva mu famire engagga ennyo. I usually testify unto you and tell you that one day I walked out of a wealthy family. Ekyo sitya kibagamba nti taata wange y'omu ku basajja abagagga mu kibuga muno. I don't fear to tell you that my dad is one of the most wealthy men in this town. Taata wange musajja mugagga muvundu. My dad is stinking rich. Omuntu asobola okuvuga emotoka ku Monday ine emotoka yayo Tuesday ine emotoka yayo Wednesday ine emotoka yayo Thursday up to Sunday. Oyo munaku. A man who has a vehicle for each day, Monday a different car, Tuesday, is such a person poor? Amataka g'ayina mu Kampala muno nga nagakubalidde owunga. The plots of land he has in Kampala, if I begin to count, you may go puzzled. Naye olunaku lwakya lumu kasita yanyega ku Kristo. But when it dawned one day and he started to talk about Christ, yayogera ebigambo bye biti bw'oba tosobola kuva mu bulokole sisobola kusigala naawe. he said these words that if you cannot leave salvation, I can't stay with you. Ng'alinga akwata ku kinyusa eky'obulamu obutagwawo. As if he was getting unto the gist of eternal life. Nakeera bukeezi bulungi. I just woke up early morning. Nga simanyi gye ndaga. I didn't know where I was heading Ne to. ŋŋamba Yesu gw'omanyi. And I told Jesus it is you Oba who knows. kitegeeza kusula mu kanisa ku lulwo Yesu ngenda kusula mu kanisa. If it means staying in the house of God in church, Lord, I'll stay there. It's you who knows. Ondabira wano ssebo ne nnyabo nabeerako mu bulamu obugagga ennyo. Brethren, you see me, but there is a time I lived in such a wealthy life. Naye bw'otegeera ekyama kino eky'obulamu obutagwawo. But when you get this mystery of eternal life, Ebyo by'obugagga butaliimu abooluganda. wealth is vanity, is nothing. Bw'otegeera ekyama eky'obulamu obutagwawo. When you get the mystery of eternal life, Buli kimu kyonna kibeera butaliimu. everything is vanity. Ne mbaviira. I left them. Sijja kubayiriza nti taata wange eba yangoba naye yangamba bw'ati ku Yesu nange londako omu. I will not lie unto you, but my father told me, choose between Jesus and Ng'alinga I. agamba nti ku Misiri n'eggulu oba ku nsi n'obulamu obutagwawo londako kimu. As if he was saying, choose between Egypt and eternal life. Bw'aba ggwe okola otya? If it were you, what would you do? Bw'aba ggwe nze saagala kugendera ku byange kubanga abasinga obungi wandironzeewo mayega omugagga Yesu n'omuleka. I don't want you to go by my decision, but most of you would choose to go with the man and leave Jesus. Ebivumo bye banvuma tebijjuza wano mu kanisa byali bingi. The insults I got were much more than this church. Buli omu yanvuma kyayagala, omusiru, atalina magezi, atategeera. Naye banvuma lwaki? Kubanga nnyina gye ngenda. Everyone insulted me and they gave me all sorts of abuses. But why were they doing so? It was because of where I was heading to. Twali twakatandika courtship ne mwami Sserumaga naye nemukyukira bulungi mu buvumu. We had just started our courtship with Mr. Sserumaga and I turned to him in boldness. Ne mugamba taata naawe ne bw'ogenda kati nze nja kusigaza Yesu. And I told him, sir, even though you also go, I'll remain with my Jesus. Nali mpulira okumalirira mu nda yange. I was so much determined in my heart. Ensi yonna ne bwenvamu naye ne nsigaza Yesu. Even though the entire world leaves me and I remain Oyo with y'ajja Jesus. okuntuusa wali mu bulamu obutagwawo. That one will enable me reach there in eternal life. Bano basinkanye challenge.
These ones have met a challenge. tebalina kyakulya tebalina kyakunywa They have nothing to eat, no anything ne to drink. batandika okwegomba okuddayo. And they started to desire going backwards. Omanyi gye weegomba okudda? Do you know where you're desiring to go? Njagala kukuwa amagezi. I want to advise you. Bw'ofunanga challenge mu lugendo lw'obulamu obutaggwaawo, Whenever you get a challenge in the journey of eternal life, tokkirizanga yadde mulabe okuyisaamu ekirowoozo eky'okudda e Misiri. do not accept the enemy to make any whisper go through you to go back to Egypt. Kubanga biyinza okujja naye tomuganyanga kuyisaamu kirowoozo eky'okuddayo e Misiri. Yes, the whispers may come, but do not allow any thoughts go through you for getting back to Egypt. Challenges bwe zijja, When challenges come, kubanga nabagambye ekitundutundu ku lugendo lw'obulamu obutaggwaawo. because I told you it's a part of the journey of eternal life. 2 Timothy 4:7-8. Timoseewo ekyokubiri essula ey'okuna olunyiri Pawulo olw'omunaana. agamba bw'ati, This is what Paul says. ndwanya okulwana okulungi, I've fought a good fight of faith. ndwanya okulwana okulungi, I've fought a good fight of faith. okukkiriza nkukuumye, I've kept the faith. ndindiridde kimu kwambazibwa ngule. I'm waiting to wear the crown. Mukama yeebazibwa abooluganda. Praise the Lord, brethren. When challenges bwe zijja ng'otambula mu lugendo lw'obulokozi, When challenges come in the journey of salvation, yiga okulwana, learn to battle. okulwana okulungi okutali okubi. A good fight, not a bad one. Challenges bwe zijja abooluganda tulwane. When challenges come, let's fight. Ebyo si byogera bwogezi naye nze kennyini mpisse mu bintu. I don't mere say that, but I've also gone through things. Mpisse mu muliro gwe sitasobola na kunnyonnyola bunene bwagwo. I've gone through fire to an extent that I can't explain Naye its njagala size. kugamba, But I want to tell you, nkaaba I cry ne mala ne nnezzaamu amaanyi. and I encourage myself. Amaanyi ganzigwamu I get discouraged ne nnezzaamu amaanyi mu Katonda. and I encourage myself in the Lord. Siwangako sitaani mwaganya kunnimba nti olaba nga bw'obonebonedde mu bulokole bwe wali mu nsi nga wali bulungi. Ebyo simuwa yadde chansi kwogera nange. I don't give the enemy a chance to talk to me that while you are in Egypt, you enjoyed life more than where you are. I Kubanga literally don't. ag'amaloboozi gajja okunnemesa okulaba eri gye ngenda. Because such voices come to hinder me to see where I'm heading to. Njogera bino kubanga manyi nti oyinza okuba ng'oli wano ng'olina by'oyitamu naye nga sitaani atandise okukukuba akaama okuddayo emabega. I am saying this well knowing that there are things you're going through and the devil is whispering to you so that you may go Eyo backwards. gy'odda teri kalungi wali kufa. Where you're heading to, there is nothing good but death. Ebizibu bwe bijja, When challenges come, Katonda nganyiza okulaba challenges mu buli sekita yonna ey'obulamu bwange buli. the Lord has enabled me go through challenges in every stage of my life. Kiki ky'ogenda okuŋŋamba? Bwavu What are you going to tell me? Is it poverty? obwo bwannuma ne bumala ne bunvaako. I was so poverty stricken that it even decided to leave. Kulwala, Sickness. eyo challenge nali olunaku lumu nali nnyumiza mukyala Mujambere. I went through that. I told that story to Mrs. Nayita Mujambe. mu kintu ekkanisa teyakimanya, nalwalira emyaka 5 non-stop. I went through a certain sickness for 5 years non-stop, though church didn't know. Emyaka 5, 5 years. omuntu asobola okijjulira ye mwami Serumaga. One who can testify of it is Mr. Serumaga. Myaka egyo 5 years. bw'oba mufumbo okimanyi kyekitegeeza mukyala wo nga buli lunaku ayi bwe gutaba mugongo mutwe, bwe gutaba mutwe magulu, kwegamba nga buli lunaku oyinayo ekintu. If you're a married person, you can easily understand having someone who is complaining of something at least each day, the head, the back, the this, and the other. Kyovola njagala oyo omwami nze era sibirimu bya divorce, nyina okutuuka naye mu bulamu obutaggwaawo. That is why I love that man. I am not for divorce, and I have to go with that man to eternal life. Nangumira. And then he endured me. Bw'akomawo n'agamba ate hani kiki kunze kyankute kati kiri mu mugongo. And when he returns, he's like, what is it, honey? And then like, something is in my back now. Nga ntambuzayo ennaku 2 nga ndi mulamu olwokusatu ne ndwala 5 years.
I would have 2 days when I am well, and then the third I am sick. That went on for 5 years. Kyantwalira okusaba n'okusiiba 100 days for the very first time in my life. Okusiiba kw'ennaku empanvu bwe zityo. It took me prayer and fasting for 100 days. That is the longest I have fasted. So that something changes in my life. Emyezi 3 ne weeks ndowooza ezigwamu. 3 months and some days. Awo Katonda ne alyoka anziggyako ekintu ekyo. And then the Lord took away that thing from off me. Kati challenge ki gye siyiseemu ebimu bye mpitamu abamu mubimanyi baabibagambagamba dda temulina kye mutamanyi. Some of the challenges that have gone through, you have heard of them. There is literally nothing that you don't naye know. kankubulireyo ekyama kyange. But let me tell you my secrets. Nze sirowooza byakudda mabega. I don't think of getting backwards. Sibirowoozangako yadde n'olunaku n'olumu. I have never thought of that. Ngenda kufiira wano mu Kristo. I am going to die here in Christ. Nze mulambo gwange tegugenda kubeerako nsonyi. My corpse will not have shame. No. Ono omusajja gwe mbadde naye mu buli kimbeera yonna. This man I've been with in every situation. Amanyi okumalirira okuli mu mutima gwange. He knows the determination in my heart. Manyi okumukaabirira ne ŋŋamba Mukama kyazze naye nze sikuta. There are times I cry unto him and I tell him something came, but I'm Mukama not leaving you. Lord, even these are here. Sikuvaako. I am not leaving you. Manyi omugamba. I tell him. Waliwo lwe biyitirira. There are times when they are mounts. Waliwo lwe biyitirira abooluganda. There is when it is too much. Abooluganda waliwo lwe bimpitirirako. There is when it is too much for me. Waliwo lwe bimpitirirako nga sisobola na bigamba mwami Serumaga. There is when those things are so many and so much that I can't even tell Ennaku Mr. ezo Serumaga. byampitirirako mu COVID muno. In COVID time, they still came and there was so many. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Ng'amanyi omuleka ne ŋŋenda mu kisenge ne ŋŋamba Yesu bw'otontaase sirina mulala agenda okuntaasa. I would leave him and go to a certain room and I tell Jesus, if you don't save me, no one else will save me. Ekyama kyange kiri mu kuyimirira. My secret is in Bimanyi standing. okunkuba ne ntagala nange ne mpulira nti ndi mu kutagala. They come and bring a storm and shake me, and I also know that I am Waliwo shaking. ejjengo ly'erijja nga ly'amaanyi ne likuba. There is when a wave comes and it is so strong and hits you hard. Naye nsigala nga ŋŋamba nti Mukama sigenda kuvaako. But I remain saying, Lord, I will not leave you. Mukama sigenda kuleka. I am not leaving you, Lord. Bwe kuba kukaaba nja kukaaba nga nnyina Yesu. Even though it means crying, I'll Bwe buba cry with buswavu Jesus. nja kutambula nabo naye nga nnyina Yesu. If it is shame, I'll walk with it with Jesus. Bwe kuba kunjogerera bajja kunjogera naye Yesu ono sigenda muvaako. If they backbite me, let them Bwe do kuba so, but with kusula my njala Jesus. nja gisula naye ono omusajja sigenda muvaako. If it is sleeping hungry, I'll do so, but not leave my Jesus. Lwaki? Why? Kubanga mu ye mwe muli obulamu obutaggwaawo. Because in him is eternal life. Olunaku lw'oleka Yesu The day you leave Jesus, tebakulimbanga nti olina obulamu obutaggwaawo. let no one deceive you that you have eternal life. Yesu ye bulamu obutaggwaawo. Jesus is eternal life. Abamukkiriza bokka be baweereddwa obulamu obutaggwaawo. Only those that believe in him are the only ones given eternal life. Abantu bano baasanga ebisoomooza These people found challenges ne balowooza okudda emabega. and they thought of going backwards. Oba ng'olina endowooza oba olina essuubi ery'obulamu obutaggwaawo, When you have a thought of eternal life, tandika okweggyamu ebirowoozo eby'okudda emabega. start removing thoughts of moving backwards. Yiga okulwana. Learn to battle. Bwe ziba ntalo za bufumbo, yiga okulwana mu bufumbo bwo mpaka ng'oyiseewo. If there are marriage battles, learn to battle until you overcome. Yesu yeebazibwe. Praise Jesus. Nga bwe ngamba nti sigenda kuleka Yesu bwe ntyo bwe ngamba ne mwami Serumaga. As I tell Jesus that I am not leaving him, likewise I tell Mr. Kubanga Serumaga. era mwami Serumaga ali mu kifaananyi kya Yesu. Because Mr. Serumaga is in the picture of Jesus. Ne waliwo lwe mugamba hani omanyi? There is a time I tell him, honey, do you know? Teri gye ndaga. I'm going nowhere. Era olwo munange lwe y'engombo yange awaka sirina gye ndaga. And that is my theme at home. I'm going nowhere. Ekyo mwami Serumaga ne bw'omuzuukusa n'omugamba nti kiki Sarah ky'ateera nnyo okugamba kyekyo. Even though you wake him up and ask him, what does Sarah usually tell you? It is that. Mbeerawo. I can be there. Nze taanoowe. I am his Yes, his kyekyo. entrusted person. Oba tulya akawunga tukalya naye.
If it means eating posher, we eat it together. nina ekirowoozo nti bw'oba olemererwa obufumbo oba omuntu ono gw'omanyi obwa yesu bwandikuzubuwalira I have a thought bwetyo bwe ndowooza that if you fail on this marriage with this man on earth, you may fail out on the other with Christ because it is harder. akawunga nkalya naye I eat posher with him. doodo tumulya babiri We eat veggies together. teri byakwesanga nti leero toleese doodo genda There is no throwing tantrums and saying today you only brought veggies. Not at all. ate ge gamagezi nze ge nnina nti bw'aba ayina embeera embi gy'ayitamu ate nze lwe mulaga nnyo laavu And when he's going through a hurdle, that is when I love him most. kati bwe tumala okusomoka ojja muwulira wano tuti ngagamba my wife n'olowooza nti bamala kunjogerako my wife mba nnyina bye nakoze eyo ssebo So when you hear him over talking about me, mchala wange, don't think it's just Mia says. It's after I have overcome and gone through certain things. yesu yeebazibwe Praise Jesus. ebintu bingi bigenda okujja mu kubo lyo bikuchalenjinge So many things will come in your journey to challenge you. ekyo bw'oba nga tokiwulirangako kankikugambe If you've never heard of such, let me tell you. ebintu si bitono naye bingi Things are not minor but many. naye ne bwe bijja bitya But however much they come, bayibuli egamba nti when the devil rises the dust the lord shall rise the standard Bayibuli egamba nti omulabe bw'asitula enfuufu Katonda asitula omutindo. enfuufu egenda kujja egenda kufuumuka booluganda Dust will arise. mwesiimye mwe temulaba nfuufu Thank God for you, you don't see dust. mwesiimye naye ffe nga tulabye ku nfuufu Lucky you, but for us we've seen dust. naye ate tulabye katonda ng'agenda ayimusa omutindo But we have seen God rise the standard. haleluya Amen. mukama yeebazibwa essaawa yawana ebyo okay mukama yeebazibwa booluganda Praise the Lord. bw'omanyi kyekikola yesu okumulemerako ng'olumwa Do you know what it means to Jesus when you cling on him when you're in pain? omanyi kyekitegeeza okugamba switi dalingiwo jesus ti newankubadde nze sirina mwami naye nze yesu nkwagala Do you know what it means telling Jesus that even though I have no husband, but I love you? omanyi kyekitegeeza okuga nti yesu newankubadde sirina nyumba naye nkwagala Do you know what it means to tell Jesus, even though I have no house, I love you? naye mulimu abantu abamu abagamba yesu But there are other people who tell Jesus, oli musajja nabakiggwe which kind of man are you? atasobola yadde kunzimbira nyumba Who cannot even build me a house? atasobola yadde kumpa mwami Who can't even give me a husband? zikusanze Woe unto you. yesu alina kyeyakuwa ekinene ekyo tasobola nakukompeyaringa ku mwami Jesus gave you something so great and comparable unto man. yesu alina kyeyakuwa Christ gave you something kyotasobola nakukompeyaringa ku kalina that you can't even compare it to a storied building. kyotasobola nakukompeyaringa oyagala tx oyagala biki ebyo nze emotoka ezimu sizimanyi What do you want? Is it a TX? Which kind of a model of a vehicle do you want? Because I don't know some. yesu yatuwa obulamu obutagwawa booluganda Jesus gave us eternal life, brethren. yesu yatuwa Jesus gave us. nyina oluyimba mukyala musumba lwatera nnyo okuyimba There is this song that Mrs. Pastor usually sings. teriyo kyolinkolera mukama okitegedde There is nothing that you will do unto me okusinga ekyo kye wankolera more than what you did for me. kiki kyagenda okunkolera ekisinga obulamu obutaggwaawo What is that you're going to do unto me that is greater than eternal life? kati kamalirize nga njogera na kino Let me crown while telling you this. bino byonna obiraba ebirungi by'ensi eno Do you see all the good things of this earth? tewali na kimu ekigenda okusikira obwakabaka bwa katonda There is none of them that is going to inherit the byonna eternal life. by'omanyi mu nsi muno All that you know in this world, tewali none. byonna bikoma wano All of them end here. byonna ate ekyabintamyako And what I hate about them, bifeedinga they fade away. leero byakayakana nga zaabu They shine like gold. zaabu Gold. naye nkyogenda okuddamu birabako nga toyagala bitunulako But the other time you look at them, you don't desire to look at them. kubanga tebiriimu biri tempuro Because they are temporal. biggwaawo They don't last. They're not bijjudde worthwhile. obuvundu They are full of filth. bivunda They get rotten. ebyo bisigirisigiri ebyo bye mulaba zaali motoka
The charcoal stoves you see were once vehicles. ebyo ebisiimula bye musiimuuza ewammwe tawulo yaliko tawulo nungi ng'esula ne mu kisenge kati laba weesula. The rugs you have were one time good towels, but look at where it stays. byonna biggwaawo. All of them come to an end. naye waliwo ekintu kimu katonda kyagenda okujja mu nsi muno ekitaggwaawo. But there is one thing that the Lord will take from this earth that doesn't cease. kiri ekyo It's one. mukama yakimbikulidde leero. The Lord unveiled it unto me gwe today. mwoyo gwe gwe yateeka mu mubiri gwo gwokka gwagenda okujja wano. That is the spirit He put into your kubanga life. bayibuli egamba nti newankubadde tuli mu nsi naye tetuli bansi. Because the Bible says, even though we are in this world, we are not of this bayibuli world. eba esonga ku myoyo gyaffe nti newankubadde giri wano naye sijja wano. The Bible points at our spirit that though they are here, they are Our not of here. citizenship is in heaven. Obutuuze bwaffe buli mu ggulu. obutuuze bwaffe wano tuyitawo buyisiti oba olaba ebya wano tebirina kumalamu tebirina kujja kristo tuyitawo buyisi tuli bayise. We are passers by. Our citizenship is in heaven. neesunga olunaku olwo. I so long for that day. ndwesunga I desire to have that day. olunaku lwe balireeta kofini yange mu kanisa muno kubanga muno era bwe bagenda okundeeta okusaba oba kusaba ki naye simanyi. The day they will bring my coffin to church to pray, I wonder what kind of prayer. kubanga tewali saala egenda gye basobola okusaba ekyuse bye nakola bye ngenda nabyo. Because there's no prayer they are going to make that will alter anything. What I did is what I'll nesunga go with. olunaku lwe bali kukubira akasimu ne bagamba nti mukyala Serumaga emirimu gye yagikoza atya yagimaliriza. I long for that day when the call will come and they tell you, Mrs. Serumaga ended her duties. nga ndi mu kofini eyo emasaamasa. When I am in that world that shines. kubanga newankubadde ngenda kuva ano naye njagala omulambo gwange baguteeke mu kofini ey'ebbeeyi ennungi. Because even though I will leave this earth, I want my body to be rested in a very good, nice saagala coffin. kunziika mu bibaati I don't want to be buried in sheets. banziike bulungi They didn't bury me well. kubanga omubiri gwange Because my body, ku nsi guno ngulabiridde. I have taken good care of it. kati nekwolwo nga nva wano baguwe ekitiibwa. So even on that day as I live, let them honor it. bandeete wano They bring me here ate onyambangako ne bw'oba onjagala tokaaba. and help me so much. However much you love me, don't cry. gamba nti mukama weebale. Say, thank you, Lord. weebale mukama kubanga Saara amazeeko bulungi emirimu gye. Thank you, Tokaaba. Lord, because Sarah has finished her work and then you leave. neesunga olunaku olwo I so long for that day ng'eggulu lyanjuluza emikono gyalyo to receive me. ndwesunga when the heavens has unfolded their hands to welcome me. I long for it. neesunga olunaku olwo nga mweno muli mu kukaaba mukaabirira kibiri naye ng'eri ndi mu kujaguza. I long for that day when you're here crying for this body, but when I am celebrating. Haleluya. Amen. Bishop yali abyogerangako ne ngamba naye Bishop okufa okutamuva mu kamwa yabaaki. Bishop usually used to talk about it, and I used to wonder, why is it that death does not leave your mouth? Nze bw'olaba leero nga njogedde ku kofini yange manya nti Katonda ansumuludde. Just know that if I am talking about my coffin today, know that the Lord has delivered Nze me. omu ku batayagala kufa. I am one of the people who doesn't want death. Nze omu naye olwaleero nsomye ekyawandiikibwa ekintiisizza. I am one of them, but today I read a scripture that made me fear. Mubuulize oba 7:4 awo. 4. Ecclesiastes 4. Nti omugezigezi That the wise person alowooza ne ku kufa. also thinks about death, Mbu naye omusiru ye ayagala kubeera wano akyakale bukyakazi. but a foolish Ayumirwa one wants to stay here enjoying life. Nekimanya nti nange mbaddemu abo abayagala okusigala wano nyumirwe. And then I also got to know that I was among the foolish who wanted to stay here and naye enjoy. kati nange njagala kubeera omugezigezi ntandika okulowoozaako olwo olunaku kubanga gye luli oba nsaba nnyo oba sisaba olwo olunaku gye luli. But I also want to be among the wise and
oba nsaba nnyo oba sisaba naye njagala kutandika kulowoozako olunaku kubanga gye luli. Because I want to start praying about that day because it is there. Nina abantu abanchallenge nga baagala eggulu omu ku yobbo ku musumba wange. I have people who challenge me about eternal life, and one of them is my pastor. Omulala mukwano gwange ali eyo maya bamuyita Esther manya mpulira bwe tuba nga tuli ku mpewo. And another is my friend Esther in Maya. She could be listening unto me if you're on air. Era abeera ngamba naye gwe saala ensi ojaagaza ki? She usually tells me, why do you so much love the world, Sarah? Ansa nagitegedde olwaleero kubanga mbadde sinaba kubikulirwa bulungi eri gye ndaga. I got the answer today because I had not yet gotten a revelation of where I was heading to. Njagala kumaliriza abooluganda nga nkuzzaamu amaanyi. I want to crown as I encourage you. Ebintu by'ensi eno birungi. The earthly things are good. Naye ne bw'oba tobirina. But even though you don't have them, already kyolina kimala. Whatever you have is already enough. Nkubulirayo n'ekirala oba kinaakuluma. Let me tell you something else, though it will hurt you. Oyinza okuva mu nsi muno nga byonna tobifunye. You may leave this world without getting all the things. Oyinza okuva mu nsi muno nga tozimbye. You may leave the world without building. Oyinza okuva mu nsi muno nga teweevuze. You may leave the earth without driving. Naye ekyo si y'ensonga. But that is not the reason. Mukama yeebazibwe. Praise the Manye Lord. y'enjiri temugyagala. I know you don't like such a gospel. Wandyagadde nze mugenda kwevuga mugenda kuzimba ebyo bye mwagala birungi buli omu ayagala kwevuga buli omu ayagala kuzimba. You would like such a gospel. You're going to build, you're going to drive. Yes, it is good. Si buli omu kyagenda kuva mu nsi muno nga mufumbo. But it is that not everyone will leave this earth when they are married. Naye bw'oba obirina nga Katonda akuwadde omukisa n'obeera nabyo. If you get them and the Lord has blessed you with them, tobiganyanga kukwawukanya ne Mukama waffe. do not allow them separate you with our Lord. Naye ate ne bw'oba tobirina. But even though you don't have them, already ky'olina ekyakuweebwa kya bugagga kibisinga byonna. already what you have is wealth enough more than any other thing. Abooluganda, Brethren, nyinza okulabika ng'omwavu mu maaso gammwe. I may appear poor before you. Naye eggulu bwe lintunulira ndi mugagga. But when I look at myself, I'm so wealthy. Kubanga munda yange mulimu omwoyo eky'obugagga ekyo ekigenda okusikira obulamu obutaggwaawo. Because in the inside of me is the spirit that is going to inherit eternal life. Mukyala Musumba, Mrs. Pastor, ebintu ebisudde abantu, what has made people backslide? ebintu bye bino kulya kunywa byebyo bizizaayo abantu mu Misiri teri kirala. Eats, drinks. People want to eat. Abantu baagala okulya. People want to drink. Abantu baagala okunywa. Abantu baagala kulya, baagala kunywa, baagala kwambala, baagala kusula bulungi, abantu baagala. People love to eat, to drink, to sleep. People love. Kankuwa ekyawandiikibwa ky'ogenda okusomako ekiro ky'olwaleero bw'oba ofunye obudde. Zabbuli 78. Enchallenge nze. Let me give you a scripture to read tonight. That is Psalm 78. Bw'onoogisoma yonna n'ogimalako mbu baayaayanira nnyo ebintu bingi Katonda n'abibawa naye ennyama yali ng'ekyali mu kamwa Katonda n'abatta. Can you imagine? They so much desired all the things and they got them, but while meat was still in their mouth, the Lord... ebintu bingi ebyokuyiga about obulamu obutaggwaawo. Mukama yeebazibwa abooluganda. Mbu baayaayanira bingi Katonda n'abibawa. They desired so much and the Lord gave them. Mbu n'abibawa mu bungi. And gave them in plenty. Naye baali nga bakyali mu kulya. But while they were still eating, Katonda n'abatta. the Lord killed them. Eyo bw'obulamu bw'oyagala. Is that the kind of life you want? Kubanga baali bamupise nnyo. Ne bamwogerako n'okumwogerako. Because they really had a lot and a lot was added. Tasobola yadde tuwa mmere mu ddungu. The one who can't even give us food in that Oyo asobola wilderness. okujja amazzi mu lwazi naye ebikwatagana n'okutuwa emmere mu ddungu takisobola. He can only give us water out of the rock, but concerning food, he can't. Munaye Katonda bwe yawulira ebigambo ebyo n'anyiiga. When God heard those words, he was sorrowful. N'abibawa nga bwe baali babyagala. Give them as they so desired, Mu bungi. in plenty. Naye n'abatuganga n'ennyama ekyali mu kamwa. But he strangled them when the meat was still in the mouth. Kamalirize. Let me crown. Abantu bangi abatandika olugendo nga bangi nga bagenda mu nsi ensuubize.
So many started their journey while heading to eternal life. naye abaamala The ko bali promised land. batono nnyo. But those who reached were few. Oba ogenda kuba mubaliwa abo abagenda obutatuuka oba mu abo abagenda okutuuka. Where are you going to belong? To those who will reach or those who won't? Nkusabira akawungeezi k'olwaleero. I pray for you tonight. Wakati abalala nga badde mabega gw'oleme kudda mabega. As others are backsliding, that you will not Nkusabira backslide. akawungeezi k'olwaleero. I pray for you tonight. Wakati abalala nga bajja amaaso gaabwe ku Kristo gwe amaaso go gasigale ku Kristo. As others are taking their eyes off Christ, that you will focus on Nkusabira Christ. olwaleero. I pray for you tonight. Wakati abalala nga beeyongera okuyaayanira ebintu by'ensi eno gw'oyongera okuyaayanira ebintu by'eggulu. Amid these people desiring these earthly things, that you will desire heavenly Nkusabira things. akawungeezi k'olwaleero. I pray for you tonight. Wakati abalala nga baggwa. As many are falling Gwe away, osigale ng'oyimiridde mu linnya erya Yesu. that you stay standing in Njagala Jesus' name. tukozese eddakiika zino tusabeko. I want us to use these minutes and pray. Haleluya. Amen. Kiki ky'oyitamu? What are you going through? Birowoozo ki ebikuyitamu? What thoughts are going through you? Bulimba ki Sitaani bw'akugamba? What lies is the devil telling you? Manyi abalala banaatera okuddayo. I know students are about to go back to Abalala school. banaatera okuddayo mu Misiri. Sorry, I know others are about to go back to Egypt Olw'ebyo bye bayitamu. because of what they are going Naye through. gwe yaze mu saavisi y'olwaleero. But you who came to tonight's Katonda service, agenda kwambaza amaanyi. God is going to enclose you with power. Katonda agenda kwambaza ekisa. God will dress you with grace. Togenda kufiira mu lugendo. You will not die in the journey. Togenda kuva mu lugendo. You will not leave the journey. Ogenda kumalako mu linnya erya Yesu. You will overcome in Jesus' name. Yimirira ku bigere ebyo. Stand on your feet. Weesabira amaanyi mu muntu wo ow'omunda. Pray for strength in your inner man. Baatandika olugendo nga balina amaanyi. They started the journey with strength. Baatandika olugendo nga balina okukkiriza. They started the journey with faith. Naye wakati mu lugendo ne bagwamu amaanyi. But along the way they got discouraged. Wakati mu lugendo ne basuula okukkiriza. Along the way they lost their faith. Weesabira amaanyi. Pray for yourself to get strength. Oleme kuggwamu amaanyi. That you will not get discouraged. Oleme kuggwamu amaanyi owooluganda. That you will not get discouraged, brethren. Oleme kusuula okukkiriza kwo. That you will not throw away your faith. Bayibuli eyogedde n'egamba. The Bible says, Nyweza ekyo. I hold unto that. Nyweza ekyo. Hold unto that. Ekyakuweebwa. What was given unto you. Omulaba aleme kukikubbako. That the enemy will not steal it away from you. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise your voice and pray. Yimusa eddoboozi ly'osabe. Raise your voice and pray. Sabira amagulu go ag'omwoyo. Pray for your spiritual legs. Gamba amagulu gange toddanga mabega. Say, my legs don't go Gamba backwards. amagulu gange toddanga mabega. My legs don't go backwards. Gamba obulamu bwo tebuyawukananga ne Yesu. Tell your life not to depart from Yimusa Christ. eddoboozi saba. Raise your voice and pray. Sabira amaanyi. Pray for strength. Weetaaga amaanyi mu lugendo. You need strength in the Bw'oba journey. tolina amaanyi sabira amaanyi. If you don't have strength, pray for Bw'oba strength. okubiddwa mu kukkiriza Katonda kwongera okukkiriza. If you're beaten in faith, pray for faith. Saba. Pray. Gwali ku rediyo ng'otuwulira. You on radio while Simanyi hearing us. ky'oyitamu. I don't know what you're going through. Simanyi ky'oyitamu. I don't know what you're going through. Saba amaanyi. Pray for strength. Embeera eyereme kuzza emabega. That situation will not Embeera take you eyereme backwards. kwawukanya ne Yesu. That situation not to take you off Christ. Mukama tuwa amaanyi. Father, give us strength. Mukama tuwa amaanyi. God, give us strength. Mukama tuwa amaanyi. God, give us strength. Newankubadde omuntu waffe ow'okungulu agwawo. Even though our outward man Newankubadde perishes. omuntu wange ow'okungulu agwawo. Even though my outward man Naye omuntu perishes. wange ow'omunda asibwenga bujja. But my inner man to be renewed again. Rekosetaya rebobobobo. Sabira amaanyi mu muntu wo ow'omunda. Pray for strength in your inner man. Sabira amaanyi mu muntu wo ow'omunda. Pray for strength in your inner man. Orakosetererebobo. Bayibuli eyogera n'egamba. The Bible says, Mbu bwe wawulira ebigambo bye baali boogera. when they heard the words they said, Katonda n'anyiiga. and God was Mu sorrowful, kunyiiga and in sorrow n'abazikiriza. he destroyed them. Abamu tebaatuuka. Some didn't reach, Abamu tebaatuuka abooluganda. some didn't reach, brethren. Ab'amaanyi battibwa mu ddungu. Many died in the Bayibuli eyogera wilderness. n'egamba. The Bible says,
mu kitabo kya Zabbuli 78 In Psalm Katonda 78, n'abattamu abasajja ab'amaanyi. and the Lord added men of Katonda strength. n'attamu abasajja ab'amaanyi. And the Lord killed those who had Katonda strength and n'abattamu agility. abavubuka. And God killed the youth. Yessaala yange akawungeezi k'olwaleero. My prayer tonight, Mukama ndeme kufiira mu lugendo. Lord, that I may not die in the journey, Mukama ndeme kulemererwa mu lugendo. that I may not fail in the journey, Mukama ndeme kuwanika mu lugendo. Lord, that I may not surrender in the journey, Sigenda kuva ku Katonda. not to leave my God, Newankubadde nga nyigiriziddwa eruuyi n'eruuyi. even though I'm hard pressed on Newankubadde every nga side, ntayiziddwa eruuyi n'eruuyi. even though I'm entangled on every Newankubadde nga side, waliwo entalo eziri mu bulamu bwange. even though there are hardness in my Naye life. But olwaleero nesabidde ekisa today I pray for grace ekyokusigala ku Katonda, to remain unto God, ekyokusigala nga munywereddeko. to cling unto Him. Sigenda kugwa, I will not fall. sigenda kugwa. I will not go backwards. Yimusa emikono gyo kirangirire. Raise your hands Yimusa and emikono declare. gyo kirangiro ga sigenda kugwa. Raise your hands and say, I will not fall. Sikuwulira. Raise your hands and say, I Kyogerere will not waggulu. fall. Say it louder Ogambe nti Mukama, and say, God, newankubadde nnyina bye mpitamu, even though I'm going through naye eri situations, gye ngenda that where I'm heading to, sigenda kukaaba, I will not cry. sigenda kuyita mu bulumi. I will not go through pain. Eyo gye ngenda Where I'm heading to, waliyo essanyu. there is joy. Eyo gye ngenda Where I'm heading to, waliyo ekiwumulo. there is rest. Tewali ndwadde, There is no clothes. teri ndwadde, There are no sicknesses. teri bwavu, There is no poverty. teri bugumba, There is no teri barrenness. butafumbirwa. There is no not getting Eri married. gye ngenda teri kufa. Where I'm heading to is not death. Kwata omukono ntuuke, kwata omukono ntuuke, Hold my hand to kwata change. omukono ntuuke. Hold my hand to reach. Yimusa omukono gwo guwe Mukama, mugambe kwata omukono ntuuke. Raise your hand and tell God, hold my hand to reach. Lord, do not leave me. Do not leave me. Do not leave me. Don't leave me. Don't leave me. wabeerewo omukyala akabirira Katonda, mugambe nti tonta. Let there be a lady to cry unto God and say, don't leave Mugambe me. Mukama tonta. Tell God, don't leave Omwami me. wampuliriza ayinza okuba nga yakuvaako. My husband could have left Abantu you. bayinza okuba nga baakuleka. People could have left you. Emikwano giyinza okuba nti gagyakuleka. Friends could have deserted Kye you. weetaaga kwe Katonda okukunyweza. Tell God not to leave Mugambe you. tonta. Tell God, don't Mugambe leave me. tonta. Tell God, don't leave Walika me. wakire ku mikono gyo, mugambe nti tonta. Raise your hands and tell him, don't leave me. Bayibuli egamba nti ebibonobono by'abatuukirivu binaabeera bingi, The Bible says many are the trials of the righteous, naye Mukama n'amulokola mu byonna. but the Lord delivers him from them all. Tonta Mukama, Don't leave me, God. tonta Mukama, Don't leave me, God. tonvaako, Don't leave me. tonvaamu, Don't leave me. tondekerera, Don't desert me. tonsuula, Don't throw me away. tondeka, Don't leave me. otandeka. Don't leave me. Orema lebo rebo sheta, rebo shite rebobo. Tondeka Mukama, Don't leave me, God. Mukama tondeka, Lord, don't leave me. Mukama tondeka, Lord, don't leave me. Mukama tondeka kuzikirira, God, don't leave me to be Mukama destroyed. tompaayo, Lord, don't give me unto the enemy. tompaayo, Don't give me in. tompaayo, Don't give me in. tompaayo. Don't give me in. Rererererebo shindererebobo. Tompaayo, Don't give me in. tompaayo. Don't give me in. Ensi yesamye yagala kummira, When the world wants to swallow me up, naye tompaayo, but don't give me in. tompaayo, Don't give me in. tompaayo. Don't give me Ndi in. munafu, I am weak. panirira, Uphold me. panirira, Uphold me. panirira Mukama. Uphold me, Lord. Nyweza ebigere byange, Establish my feet. panirira
Uphold me. Uphold me. Abamanyi bagudde mu lugendo. Many have deserted the way. Abamafuta bagudde mu lugendo. Gigantic people have left the way. Yendere baba baba. Help me, Lord. Nyamba. Help me, Lord. Nyamba. Help me, Mba. Lord. Tewali ayinza kunyamba okujjako gwe. No one can help me except Tewali you. ayinza okundokola okujjako gwe. No one can save me except you. Nyamba Mukama. Help me, Lord. Kwengayiridde. I beseech you, Lord. Kwengayiridde. I beseech you. Kwengayiridde. I beseech you. Kwengayiridde. I beseech you. Kwengayiridde. Beseech you. Nneme kuviiramu abo. That I may not lose Mukama out. naleka ebyensi eno ku lulwo. I've left earthly things because Mukama of you. ndesse bingi ku lulwo. I've left many because of you. Naye okwemulugunya kuleme kuntwala mu geyeena. That grumbling takes many to hell. Oluyombo luleme kuntwala mu geyeena. Quarreling may not take me to hell. Nyamba Yesu. Help me, Lord. Nyamba Yesu. Help me, Jesus. Nyamba kwegayiride. Help me, I beseech Ememe you. yange erina obulumi. My soul has pain. Ememe yange olusebeera mu matigga. When my soul is at Waliwo stake. olwendaba ng'ensi eyagala kunzisaayo. When the world desires to take me back. Oh, Lord, emirundi mingi so many times nabye ng'omulaba ayagala kunzisaayo. the enemy wants to take me back. Naye saagala kufiirwa bulamu butaggwaawo. But I don't want to lose eternal life. Saagala bufiirwa. I don't want to lose. Y'ensonga lwaki nalokoka. That's the reason why I got Y'ensonga saved. lwaki nzikiriza okutambula nga sirina kika. That is why I accept to move on without a Y'ensonga plan. lwaki ndesse abasajja abalala bankwana. That is why I've left other men who want. Y'ensonga lwaki ndesse ebyobugagga ebitali mu makubo go. That is why I've left so many wealth. Naye buno obubi obutonotono buleme kuntwala mu geyeena. But these small things may not take me to Ndokola, hell. ndokola, ndokola. Save me, save me, save me. Genda maaso sabe, genda maaso wegayirire Go Katonda. ahead to intercede Genda for the maaso Lord. wegayirire Mukama. Go ahead and Omugambe nti onyweze. and tell him to Otunyweze strengthen Mukama you. tuleme kuzirika. Strengthen us not to Otunyweze be tuleme destroyed. okuviira mu kkubo. Strengthen us not to Tuleme die on the way. okusubwa okusisinkana. That we may Otunyweze kabaka w'abakabaka. Help us. Otunyweze tutambule naawe. Help us to Amavivi gaffe nga gajugumira. When Otwambaza amaanyi. Emikono gyaffe nga gifuuyirira. When our Otwambaza amaanyi. Strengthen Waleme us. kubaawo kigenda kutujja ku mulamwa Mukama. Tukwebaza kubanga oli mulungi. We thank you because you're good. Tukwebaza We thank you olw'okutulonda n'otuwa ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo. for choosing us and bringing us to eternal life. Tukwebaza Mukama We thank you, Lord. kubanga newankubadde ng'omuntu waffe ow'okungulwa gwawo, Though our outward man omuntu waffe perishes, ow'omunda assibwa bujja, our inner man is renewed. kubanga alina ekirabo ekisinga ebirabo byonna, Because he has a gift greater than any other. ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo, A gift of eternal life. ekirabo ekyaggwa Yesu Kristo. The gift of Jesus. Weebale Katonda eyatwagala, Thank you, Lord, who loved weebale us. yatubikulira ekyama ky'obulokozi, Thank you, unveiled the gift of weebale gwe salvation. yatubikulira ekyama kya Kristo, Thank you, unveiled the mystery of Christ, weebale olw'obulamu obutaggwaawo. of eternal life. Tulina essuubi, We have hope. tulina obuvumu mu ggwe, We have boldness titugenda kusikira obulamu obutaggwaawo. that we shall inherit eternal life. Weebale Yesu okufa ku lwaffe, Thank you, Lord, for dying for us. kubanga okufa kwo Because
your death, watugulira obulamu obutaggwaawo. bought for us eternal life. Okufa kwa Yesu, Your death, Jesus, watugulira obulamu obutaggwaawo. bought for us eternal life. Weebale Yesu, Thank you, Jesus. weebale Mukama, Thank you, Lord. weebale Kitaffe, Thank you, our Father. weebale Yesu. Thank you, Jesus. Teriyo ky'olikolera Mukama ekisinga kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga ku kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga kye wakola ku musalaba. Teriyo ky'olinkolera Mukama Teriyo. ekisinga kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga ku kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama Teriyo, ekisinga kye wakola Gologotha. Mukama bwe waswazibwa n'okubwa emiggo, erinze wanfunira kitiibwa. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga kye wakola Gologotha. Oh, weebale olw'omusalaba, weebale olw'omusaayigo. Weebale olw'omusalaba, Weebale nnyo weebale olw'omusalaba. Tata, weebale olw'omusalaba, weebale olw'omusaayigo. Weebale olw'omusalaba, Weebale Mukama weebale olw'omusalaba. Tata, twali bakufa twali kuzageyeena, weebale ssebo wasasula ebbanja. Weebale olw'omusalaba, Weebale Mukama weebale olw'omusalaba. Yesu wange weebale nnyo. Yesu weebale. Yesu weebale. Weebale wasasula ebbanja. Weebale Mukama wanjagala. Nandibaddewo singa tewanyamba. Nandibaddewo singa tewantasa. Weebale, weebale Mukama. Yesu Weebale olw'omusaayi gwo. Omusaayi gwe wayiwa. Weebale Yesu munnange. Twali bakufa singa tewatuyamba. Weebale Mukama watwagala. Yesu weebale nnyo. Yesu weebale nnyo. Weebale wasasula ebbanja. Weebale Katonda w'omutima gwange. Weebale wangulira obulamu. Weebale wasasula Mukama. Nali wakufa singa tewanyamba. Nali wakufa singa tewantasa. Nandibaddewo singa tewandokola. Weebale Mukama wanjagala. Neeyanziza omukwano gwo Yesu. Neeyanziza obulungi bw'Omukama. Weebale, weebale musawo. Weebale Kabaka. Mukama tukwebaza olw'obulungi bwo. Weebale olw'omusaayi gwe wayiwa. Thank you for the blood you shed. Omusaayi gwe wayiwa gwatugulira obulamu The obutaggwaawo. blood you shed both for us eternal Weebale life. n'okutulokola Taata. Thank you for saving us, Lord. Bayibuli egamba teri ayinza okujja eri Katonda okujjako nga Katonda mwena amwerwalulidde. No one can be drawn unto God and not until God draws him unto himself. Weebale omuyinza w'ebintu byonna. Thank you, Almighty God. Bwe tulowooza ku nsi eno When we think of this world n'obulamu obutaggwaawo bwe watugulira, and an eternal life that you bought for us, tetusobola kukoowa kukwebaza. we cannot get weary of thanking you. Naddala ffe b'obikkulidde ekyama ky'obulokozi. We thank you for the mystery that you unveiled Weebale unto us of olw'okutulokola. salvation. Thank you for saving us. Weebale olw'okutumanyisa ekyama kino. Thank you for telling us Weebale this mystery. olw'okutuwanirira mu lugendo luno lwe tutambula. Thank you for upholding us in the Twandibadde journey. twazirika. We would have
otuwaniridde. but you have held us. Weebale Yesu. Thank you, Lord. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. We return the glory and the honor. Come on.